Chairman, kuliye chibe cha National Platform Robert Kyagulanyi Center mbabadde ayogerako eri abakulembeza vude bendebendi ya Greater Rural Makage Magere. Kyagulanyi agambye nti omuntu kabirenga wa NRM naye nga ayagala enkyukakyuka tebamugobanga. Temboza abuzi batembera diverted mu bino byandika nti nze njagala Kyagulanyi, nze njagala Besigye, Kyagulanyi ne Besigye baagala kujjako mu saba nti ye mubagoberere. Owa FDC wajangali kumula mwago kwa kujako Museveni oyo mukwano gwo. Atoba ni waba wa NRM, mumukwane mulete. Buli omu yetagisa. Museveni taina mukwano gwe nabo bonna kuzisaba kuzisi. Kyagulanyi yanyamide nenko esembye yensimbi yemiwe musoro. Jagamba nti abakungu ba government bagikozesa bubi. Awatali kumirwa muntu wa bulijjo. Nga tuli diverted kino nikija neki atali ntwe bimu biba deliberate biba bigenderere kutujja kumulama. Twakomadde okwogera ku mabaati, twakomadde okwogera ku bubbi. Buli nnaku wano waliwo scandal kone babadde atuga ali mu kutubuulira ku mpapula eza tute milioni 4 okuzijja mu Kampala paka Ntebe. Kagambanga bagamba empapula zino zapangisiza ennyonyi. Same. Saba wani special chinup David Wisibongoya. Alabudde abakulembeza abafunifu ni balowooza nti batuuka dda. Omuli bakansala, abaka parliament n'abalala. Olwo ne birabira ensonga ezifa mu bitundu byabwe. Tufunye obuzibu nti oli efuuka kansala n'alowooza akikutte. Kubanga mu bakansala osobola okugenda n'ofuna visa. Mwakansala sogera nofuna loni mu banka, mwakansala sogera okuyitibwa honorable. Abantu abamu ne balowooza nti that is the end of the story. Banani njaba bajukiza nti ekibibero kyaffe kya kuyingira Kanani Uganda empya. Jomba kaudi Seruweru Brenda Nabu Kenya agambye nti abantu b'Eruweru tebasobola kwagala gavumenti eno kubanga bali mu bukulembeze babbye nnyo ettaka ly'abantu. Ttaka ly'abantu baffe bali tutti era tulwanako kye tusobodde ne batuza oluusi nga baleeta muntu naye okuba twaguba mu bukulembeze bwe otulambise bulungi okulaba nti tulwanirira ensi yaffe ate n'okulaba nti tusigala ku nsonga semasonga ey'okujja Museveni eyo yeyandeeta nze mbyobufuzi era yeyandeeta mu nnuku era gye nkyaliko kubanga Museveni tannavaako nsitinza kuterera. Baba ka parliament okuva mu Lusewero nga bakulembeddwa mu Ssekabya Dennis obwekatika mu North basera Naluwero okolera awamu okola nga Luwero ekulaakulana. Obwa kansala abo buwangulayo bwa kansala obulala obwa pulezidenti bwe twagala olwaleero bwe tubukwata twagala kati kuvaano nga twewadde ebifo nti seba ab'eruwero mu gavumenti eddako bye tusobola ebyokwerinda tubisobola tulina balakisi. Ekyo kyobotu ekyo twagadde kino nanti bikozesebwa ebbombo webiri tujja bitereka si tukole. Wenna wali ku kifo kw'oli oba ku kyalo kw'oli, are you committed towards change? Bwe tubaawo nga tusobodde okufuna ekyo nga buli muntu yenna mumalirivu okukyusa obukulembeze tekijja kwetaaga kugenda mu kalulu kaddako. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.